Wona osizira okubeera ng'otulaba nkwaniriza nnyo nkubuzaako nti wasiibye otya afunye okusomozebwa nkusaasidde nnyo ofidde olwaziza n'okusomozebwa okulala sotuka ku buwanguzi nkuyozaayoza nyina Deputy President wa Common Man's Party mu bitundu bya Eastern Region Mwami Taminwa Mulwani Muhammad agenda kusooka kubuuzeeko tugenatandika okwogera ebigambo naye olunaku olwaleero agibuza abantu abatulaba mwena aba MS Media assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mukama mulungi abakristaayo ekisibo kikyagenda mu maaso so ninze ku Easter ndabe kyogenda okukola kubanga bayita bagulawo obuzige munayingira kakati anti ogenda kumpa kagindi kali ka location ka location okay oyinza okale kanota kampa ate no ngaba wadde oguddewo ngazi ngana chewangola ka location tewakafuna ka location yinza okakuwa mbana kakasini kadata ne mujjako ne katuka ku sawa 12 kakatuka kati ndiye ngane soani bazijjewo oli otya muganda wa bulungi aji wewale kola tugezaako MS Media oyogedde ebigambo bana Uganda tebajja kuwulira naye ngo oyogedde ebigambo byo tuyogedde sibyogera nze kanawo byogera eso n'abalala babyogera mukulikeyo mukuziika twavuddeyo wasewandagi abantu babaddeyo abyabufuzi banaddeeni n'amawulire baani bayitirivu musajja abantu ate erabika ndowooza family enene family nene najirabyemu abafaaza abasista kivola abantu abamu bagamba mu maseka kivola abantu abamu bagamba muveemu eddogo ne fitina family buli omu abeere mugagga naye bino waliwo abantu bamu eddogo ne fitina ayagala family embu yababeeramu buzibu family oli ayagala nga yekabejja bantu anti bajja kusumbuwa ojaggwa n'eddalu bakubirako nakutwalako n'omugamba ngenda kujanze kanja kulinnya ka taxi aba ayagala kutwaleka abawulire bubi ayo bibi abantu bonna buli omu muyamba agaggawale okitegeera ekyanguya emirimu ne wabeerawo ekizibu ate tebakulinda baga ekyo nja kikolako tewali buzibu ekizibu kigwewo nti bakubire gindi ngaye gwe balina okulinda gwe balina okulinda kubanga yalinamu akantu bangi babyagala babyagala nti lwakuba nti bakula balina fitina ate abamu balowooza nti okukula ng'otoba nti ate olina kufuna fitina ku mutima si bwe kirina okubeera omutima olina ogukakkanya n'oyagaliza abantu ate gy'okoma okwagaliza abantu naawe gy'okoma okukola ki okweyagaliza n'okufuna n'ofuna so ekyo mu ekyo kiraga nti abasajja family yonna beeyagaliza buli omu tali bubi tebola walabye nambanga nnene nga buli omu alina gurupu ye nga nayo yennyini eyimirira naye kakati gwotuukeko nti ate mulinde mwesi nga tanaba kutuuka ate waliwo ensonga tewaliwo ekikolebwa ng'ate naawe byobuyinja bwakunyizenyize eno oli abanange nzija wabula nga akasente tekaliimu mu nsawo kyokka nabo bennyini nga beesigulidde ku ggwe anti go wasalawo anti bwebuzibu obwo kale ajinjala tutandikire ku nsonga ya omusajja nalabye agamba yadde ku France 24 bagamba mu May akomawo Kyagulanyi twali wano naawe n'oŋŋamba nti yeewunguddemu kati n'essaawa yonna ajja kudda ajja kukomawo kakati bino biki byazannya strategy zinaba ziwedde ziri zaagamba ze yagenza okuluka anti kakati nze nakugamba omuntu okugamba nti agenzemu ekizairo ssebo tokiyita kintu kya bulijjo ekizairo okugituulamu togiyita ya bulijjo nzibu nnyo olina ebintu bingi nnyo by'omiisinga okiraba kakati Nubianiri yafuuse meeya si bwe kiri kakati Nubianiri abeera eno omulaba kati ali mu Masape adde eno adde eri kakati ndowooza ne ku Love Beach kati yagendayo ku Easter yayinza okubeerayo ayinza otegekayo ekivulu kibeereyo ezo sente azikole ki omukulu obadde omuwulira nga bagirayo bati bagenda ne bakwata ebyennyanja awo ne bagenda babbi nayitonga n'abakola ki n'abasaavinga ne babeera kuli ne banywa enjaaye ne banywa omwenge ne bakola ki ne beeyagala kyennyanja kiva muli eri kiri fresh ne bakiterawo mangu mu butto
ate buli wabeera nga bano balinze eno bano balinze eri principal ono ayimiridde wano ono ali bwaki buli omu ng'ayagala principal amulabe nti ali buki ku gaadi. Kakati ebyo byonna ebintu oba obitunuulidde bitandika okukola ki obimiisinga ali kwekizayiro obimiisinga nnyo kakati wano ebintu buli kimu kyolya kiba kya mu fridge eri buli kimu kya fridge ogenda n'olya baga nga yakamala omwaka mulamba mu fridge anti kakati baga ezo baga bazikolera eyo mu Brazil ne baziteeka mu container ne zijja Brazil oyinza okumalayo emyezi 6 ne bagivuga ne bagireeta kati we bagituusa we bagituusiza okugituusa gwagirya ng'emaze omwaka mulamba n'olya kibaga nga temukyalina nutrition value wabula ng'okola ki olya kujjuza ki lubuto. Bino ebintu byonna ebya bulijjo simanyi ngege ebintu byonna bya fridge. So kakati ebyo byonna wamanyira fresh wano buli kimu kiri fresh odda wano n'obonga kuono n'odda kuoli n'odda kuoli naye buli kimu wano buli woolaga olina kwesooka kwebuuza olaga wa odda eno kwegamba aizo olina kuyita aba Uber aizo olina okufuna owa taxi ebintu kwegamba ng'olaba nti wobanga tubikoze ebyo oyinza okuba nga tolina na license evuga motoka eyeri kwegamba byonna ng'olaba obulamu bukola ki so nasooka kuyita kawuba babuyita bukaabu bo yes ng'obulamu bukaluubirira so ebyo byonna wobiyitamu ng'ate ogenda n'okutunuulira n'emabega gy'okoze eki gy'ovudde nga kakati okuba essimu omuntu n'atagikwatirawo buli yakwatanga tagikwatirawo akuddira ku ssaawa nga 10 eyo n'agamba tubadde busy omanyi tubaddewo ne ka meeting ogenda okubira bano bakigatto bo bewaleka wano ku kitokyo aga nti obwedda mwebali omwo batudde butuuzi n'otandika okulaba noga ebintu nga bitandise okola ki okukyuka kakati n'ekirala kwekyo ekyokugamba nti omukulu yabadde ku interview egyo yakoze teyamulese kyekimu yamuwemmuddemukko kubanga kakati wogamba nti bakunoonya nti eno mu Uganda ekikuddusiza toli safe nti ate negyogenze tokola ki toli safe kati oyagala kubeerawo nti ate kakati Uganda waliwo iziti history buli abavuganya gavumenti badduka ne bagivaamu bw'ate oluusi ne bakunoonyeza gy'oddukidde ne bakola ki ne bakuttirayo simanyi ani gwe battire ng'addukidde ebweru ne bamuttirayo yatulemye okutulaga oba ye anaasooka okudduka eggwanga ne bakola ki ne bamuttirayo Amini ate ye Amini mulalamukko n'obote ebyo ate biralamuko kubanga abo already baali baki baali bakulembeze yes baaliko abakulembeze ekyo kiralamu kakati n'ekyo abavuganya nakyo kiralamu kubanga tuyinza kutegeera oba avuganya aliriyo ng'avuganya kutwala buyinza oba ng'avuganya jasi nga waali kutwaliriza budde kakati saawa zino omuntu wagamba nti nadduse eggwanga tonaba kuweza wadde myezi egi ng'obombye bubombi ate ogaa nti mu Gwokutaano okola ki odda onooba ekyakugoba kinaaba kivuddewo kiba kikyaliwo obudde buba bumpi obwosebo mu mwezi ogumu kiki ekiba kikyuse kimusijja kulima tewali kikyuse kitegeeza ogenda kukakasa Munnayuganda era okakasa ebigambo ebyogerwa abantu abamu ne bagamba nti omukulu oyo tayagala ntebe omukulu oyo ayina ekkobaane n'omukulu owe namunkekeera ekyo ebyo ebigambo biba bikoona bukonyi stamp bikoona stamp mu bantu bivadde bakola ki boogera kubanga omuntu oba wadduka mu ggwanga okomawo okwo ssebo kulimu ebintu bingi ebyokukola ki olina okwewozaako bayinza n'okuyoola ne bakucharginga treason
kubanga tebamanyi motive yakuddusa mu ggwanga n'ogenda nga tokoonyeemu na stamp yali ki ate ng'atugamba teyakoonamu ye bw'agamba naye ng'ate abala batugamba nti baamuleeta ekiro ng'abakozi abasinga bakoze eki bagenze nga ne eri ezimu amasannyalaze tegakola ki ne bamuyisaayo ne bamulinnyisa n'akola ki n'avaawo n'agenda n'abyewakana kakati wogamba nti okoma mu gwokutaano kitegeeza nti n'enteekateeka y'okukomawo already ogikola ki ogirina ne tiketi oyinza okuba nga akola ki yes nga yaliwo nga wabula bw'oyinza okuba nga entegeeragana yali nti kakati wano weekwese nnyo genda olabe ku famire yo genda ojoininge famire kubanga omanyi anti ffe abantu ba civilian tufa nnyo ku famire banaye naye ngizeegize nnyo oba banaatera n'okola ki n'aba nkyakaalakaala eyo abasajja bangweko noga nti genda kwebweru olabe famire yo ayinza okuba nga kano bamusindika kulaba famire wamala okulaba famire mwezi nga gumu akomewo nga tebalina kye bamwagaza nga kiringa ekigenderwa nti kati tumale pulezidenti wamala okulayira kitegeeza nti assignment gye baamuwa ekoma ku kulayira kwa pulezidenti kati anti be yasuubiza tukabanji pulezidenti waba alayidde ate kakati mukabanja ne mukakola mutya ne mulikalivasinga ne mukola ki kakati era naye ayinza okuba nga yagenda yemu gyakola ki gyalimu gyavuga so banayogera nti ayinza okuba alina obulagano n'abe namunkekeera bandibanga batu sitampu oyinza okuba nga enywedde era kasaakomawo wakati w'ogwokutaano guno gwayogera na paka wadde Desemba sitampu eba erumi nti omusajja ayina abantu era kakati bo babalawo bazeekiddako ndowooza wano bagezaako kulaba bwe bakikola ki bwe bakiwunzika kubanga waliwo ekiboozi kye batandise nga bagamba nti waliwo enteesaganya ambasada wa Amerika ali mu kuteesaganya ne President Museveni omukulu bamukkiriza akole ki Kyagulanyi bamukkiriza akomewo asigale nga opposition leader atambuze emirimu gye Kyagulanyi atukoze bubi nnyo era kirabika ebintu bino ebimu tobitegeera kinzo ekyo ekiboozi bwe kyatandise nendireetinga n'ebifaananyi omukulu byabadde yeekubya nentegeera nti ayagala kutandikirawo sitooli eyo nti kuolwo yali agenze mu Capitol Hill nekola ki newa instruction ambassador wa America mu Uganda atandika okunegotiatinga ne government emukkirize akomewo ngatakwatiddwa ku mukono bye batuzannya naye kikutwalira obudde okubitegeera okubuuka osobera mu fulampeni okumala emyaka 5 era bangi kati ndowooza era bakulabanga gwa atayagaliza oyogera ebigambo ebitaliimu omanyi mwogera nnyo ekyo omusajja kiyakola olaba musajja muzira yakoze kino yakoze naye ng'ebintu byonna omusajja nga bwe yakola MDD nga scripture ava ku kino adda ku kino ava ku kino adda ku kino nga yenkola gye tukola gye tulimu so ekirala ku ekyo bwe kitaba ekyo ekyokubiri ababaka bagenda kulayira okimanya ekyo nakyo bagenda kulayira kyamanya ababaka bagenda layira naba NP banalayira ate lwaki tebalayira waliwo buli omu abadde alwana kubayira mu gazeti so babataddemu buli omu alwana kubeera muki mu gazeti babataddemu kakati omuntu alwana okubeera mu gazeti lwaki alwana abeere mu gazeti asobola okulayira era bonna buli omu abadde agamba waayi nze sobola kubaako kyenkola nga sinaba kulayira sisobola kabanja nga sinaba kulayira protest vote baateeka ku bipande naye bituuse okugamba nti twawangula bagamba mu kabanje nti sisobola katumale okulayira era kakati oba naamala okulayira ojja kubalaba nga bavaayo mu nkubo za palamenti batandika okwogera nakyemalira omusajja afuze bubi abantu eggwanga okitegeera kutisuluwaza
naye nga ku bizibu abantu saawa zino bye balina twandibadde nga tulaba opposition erina representation ey'ababaka 57 nga bavaayo nga bateekawo embeera kituufu nga bayuguumya nti akatale k'owino baakamenye nga bakola ki bashamye mu malende abo bonna bakawalya simanyi bano bangi bali 10 bonna mugatte nga mwe muli ne leader of opposition kakati babanga tebavuddeeyo saawa zino ku bantu ebizibu bibakoze eki bye bayitamu ebizibu biyitirivu nnyo olaba nti Hamu yazimba ebizimbe amazzi ne gayingidde gayonoonye maali y'abantu kubanga ebyo byaliwo n'Ekyagulanyi nga waali wano naye tewali yakola ki yayogera nti oba bannaye gavumenti ekoze bubi oba gavumenti tugiteeke ku nninga basamoninge Hamu mu komiti eza palamenti ensonga ezo zikole ki ziggwe ekyo kyo tewali yakikola ki teyakyogerako mukadde kano buli omu ayagala kulayira kaakati woba otunuulidde nti abaliwo wano saawa zino neeyisa gye beeyisaamu efaanana bwetyo kaakati n'oli atugamba nti yaddusi naye atugamba tukola ki akomawo kyakomawo okukima toyinza kukikola ki kukitegeera kubanga yatugamba agenze kuleeta maanyi gajja ku dictate amaanyi yagafunye ng'ate agamba ayagala kunegotiate nga bamukkiriza akomewo anti bannayuganda ekizibu kiri kimu tebaawula bwagazi ku nsonga omuntu abeera awo ng'alina obwagazi n'atabwawula ku nsonga n'omulaba n'omugana ye kituufu omuntu omwagala naye kino oba okiraba kiri kitya tombulira omanyi mwe mukolera gavumenti mwe muli ba Museveni yabawa ssente mwonoona erinnya lyani n'omugana naye kaakati kituufu gw'obadde musajja ng'osuubula ng'owagira naye kaakati wafunye ekizibu amazzi gayingiridde ebintu naye nga amazzi ago sitigamba nti nteekateeka ya Katonda wabula nga waliwo poor planning omuntu oyo kikye yakozeewo ajaga tewali tewalabye nga akomentinze commenting ekizibu kyateredde yavuddeyo ne solution nti bannaye kino kye kino gavumenti tugiteeke ku nninga kaakati abantu olaba bwe baatadde John Mary Sebufu bonna bavuddeyo buli omu n'ateeka ku Twitter handle ne bateeka buli wamu nga bwe bakyagenda mu maaso gomite n'okulwana bajjeyo abantu olw'okuba bajjeyo ani Sebufu naye ng'abantu abaana be bakwatira Kalangala luli be bakwata n'Edi Mutwe ne Nubianiri okimanyi bakyaliyo bano abaali bakutudde eddiiru be baali bavuddeyoko abaali bakoze negotiation kaakati ono osimanyi Olivia oba n'ava ku ndagaano Olivia mpulira mbu balina ssente ze bamusondera ennyumba omukulu omu n'azikuwa kati yalina omumakinga sure nti Olivia yaddayo mabuusu mu kkomera ate n'ennyumba gyuka tebagizimba okitegeera so kaakati woba otunuulidde ebintu ebyo olabira ddala nti abakulu bano bagezezzaako okubuzaabuza Munnayuganda ne bamukuumira mu nkola ey'ekibiina ekimu okutufuga ebbanga eddene bataddewo road block enzibu ennyo gy'otayinza kukola ki kubanga society yaffe nayo erina obuzibu tebuuka mangu kakati fe abali mu opposition entuufu bakutukubyeko road block eri gy'otalabanga kubanga ogenda mu bantu okubannyonnyola nti bannaye ekituufu kye kino bakugobya mbooko totubuulira mwe Museveni yabagula kujja kukola ki mulwanyise omwana ye mufaaki ye kiki kyekyo ekibatta eyo road block seba okugisikuukuula ejja kutwalira ebbanga andi jjajja yasigala agenda mu maaso talina kimukubako nze kubanga ebbanga lyembaddewo nali sirabangako Museveni nga celebrating anniversary ey'obufumbo bwabwe
no celebrating a birthday naye abicelebrate nze nga abanopu be bali mu opposition leading so kitegeeza abadde kaweweevu ate kakati kimutuuseeko ekisanja ekiwedde abadde celebrating birthday ne anniversary z'obufumbo kakati era kyekimu kyetugenda okulaba mu kisanja kino ate ku luno ndowooza agenda kusalako n'okusalako kubanga omusajja abadde alowooza n'okugamba nti tuteekewo transition obuyinza obukulembeze abuzze mu mikono emirala okimanyi nga yakivuddeko nadda yakivuddeko jajja jajja ekyo yakivuddeko dda ate kakati tewali amuvuganye tewali opposition opposition yandibadde serious abantu bagitereddewo road block ne woyogera tebawulira n'obagamba ebintu bagamba gwe bakugula olife gwe tumanyi ye mutuufu omanyi President Museveni mugezi nnyo yateekawo abakola propaganda bayitirivu kakati bano kye yakola Nuupu n'agihayalingira aba propagandists abakola propaganda kakati society neewulirira propaganda wa Nuupu eyo ng'ate ali amplified ne government bo ne balowooza nti ebiri mu Nuupu byebituufu kakati gwe newojja newooyogera ekisookera ddala bakudinayinga access okuba nti information yo ekola ki etuuka naye ate yakyagulanyi bajja amplifyinga nekola ki netuuka mu bantu ey'obulimba olw'okuba nti abantu betulina endowooza yaabwe tetuuka eri force oba etaliiyo enfu state ate neyamba nnyo nejja amplifyinga anti kakati eyo level ya waggulu era ndowooza kati saawa zino kigenze kikendeeramu olw'okuba nti waliwo social media platforms naye ebiseera biri nga social media platform teziriiwo nga mwetaaga TV na radio ng'oyinza okubeera suffocated ng'oli ku kituufu nnungi nga tolina woogiyisa kakati kyekiri wano olwaleero opposition omuntu abeera ne story ebigambo ebituufu ebigenda okukola naye nga story eyo okugitwala mu bantu lutalo story okupenetrating etuuke mu bantu lutalo era waliwo n'ebintu ebimu kati omuntu wa bulijjo nga society yaffe nga bw'ogimanyi nti we bakikola omuntu bo tebategeera nti ku byebimu obukodyo obukozesebwa okubanga bamplifyinga message kubanga abantu balowooza nti message kugiraba oba ng'oli akyogerako naye omuntu ayinza okukola action nga naye yongera ku amplifyinga ki message njagala kati olabe nze kyekimu ku kintu kye nabuuza naye nga kirabikamu enaalimu mulimu atayagala Nambi Farida kubeera member wa parliament kituufu okitegeera lwaki nagaa ekintu ekyo gavumenti ng'ate eraba kati akalulu akasooka wakati we naani ne Nalukoola walaba nti gavumenti ya deployinga ne bakuba abantu ne bakola ki nga weebuuza nsonga ki bakolera ani sympathy era necreatingibwa era Nalukoola n'akola ki n'awangula the same thing era ne bakikola ki ne bakiddamu ku kana akakoze eki so kakati nganze nalaba nengamba kirabikamu NRM muno mulimu olutalo nga waliwo abataagala famire ya Mzee Kigongo kuyingira politics naye nga tebasobola kukigamba nti bakimugamba direct wabula nga bakozesa kubimu ku instruments ezisobola okuyambako opponent woli okola ki okuyitamu kakati kyekyo kye tuliko olwaleero nti abantu bangi balowooza Kyagulanyi ye muntu omutuufu kuki ku struggle era mu kalulu kano bwe twakatandika abantu bonna poliisi n'amagye baali bagezezaako okubanga tewali muntu gwe bakola ki gwe bablockinga oba gwe bakola ki akalulu ne katambula nga konna kaki kasirifu nga buli omu atambula kubanga omwezi ogwasooka kaali kasirifu okimanyi nga kaali kasirifu nnyo ng'emirembe egiri mu kalulu nga mirembe ng'era olaba nti ground eri leveled abantu buli omu anoonyaako ki kalulu message yekola ki
era offe we twatundira manifesto yaffe buli omu n'atuuka n'okufunayo n'obudde obugikola ki obugibuliriza. Kakati bagenda okulaba nga Kyagulanyi agezaako okudikirayininga ng'ekifo ekyokubiri ayinza okufuna n'obuzibu okukikola ki okukibeeramu. Kakati awo ne baddayo ku nkola yaabwe eki eri endala, ajja bamubulokinga bateekawo emisanvu bakola ki bamuyisa eri bakuba mukaawe embooko ekintu nekikola ki nekihypinga. Kakati awo story nekyuka. Bano bonna olaba gwe babafaako